nze ku mulimo gye bakadde. Wali okola mulimo ki? I'm a business woman buli omu akimanyi nali mpooma era ne kati nkyawooma. Okuwooma kukufudde ky'oli. Era singa sikuwooma singa temumanyi Brenda Myles. Era mwamanyira mu kuwooma kwange okitegeera. Kati nagenda kulaba okuwooma tekukyatambula bulungi tubeera mu nyumba twegaliddeyo biki ebyo ne ngamba kanzije waka nkuwumulemu era bambi najja Uganda kuwumula. Oddayo. Ngenda ku Dubai ngeteredde. Oddemu oba nsobole ngende mu nsi endala. Ne mu nsi endala ogenda kuwoomerayo oba? Of course, nze sina mulimu gwe nsobola. Tobola naze kuwumula ngende nga ndi fresh. Lwaki ekyo nyumiri? Neyo yine emyaka emeka? 22. Nazaliwa mu 12. Kati watandika ddi? 15. Ng'owooma? Kituufu. Nate nga ndi mulamu nga neekuuma. Tobola ne kati nkyali mulamu, nkyaliwo sinafa. Nga abasajja bagamba nga twagala kubeera ne Brenda, twagala kumumiitinga. Kati walo musajja yala avaawa oba yala ava munsi y'ebweru ng'ayagala kuyitira wa Dubai ku shoppinga. Kati reyaja n'abuuza Brenda aliwa ne bamuleeta. N'ambuuza kusula sente meka n'emugamba 10. Jukira wasula n'omusajja era oba omupimira bulawundiz n'emugamba kusula 10. Nze sisulangako n'abasajja naye engeri gy'ongamba onjagala nnyo ate obadde toli muno n'emugamba kusula 10 emiliyoni emu ya wano n'ogenda kunzi na short 3. Nagamba, kati nonze nga manye ngeri gy'abadde musama, tajja kwogera nnyo biki biki ebyo. Nagamba miliyoni emu, busatu. Nemugamba mukwano, siri mwana wa nyoko, bato sobala miliyoni emu genda. Nagamba kale kankuwe mitwalo kinaana, nemugamba mitwalo kinaana, ate nga nzira yo sikusula, manya shote emu ya meka ya bina bina. Mpulira. Nagamba, kale. Nenga jesi mitwala abiri gamule mesa okuweza wanu emu okusula yo galu magu ze sente ziru mwana wa teziru mwana okozi obogobo ogenda kwebaka naye abao teka mebirungo mukwano ogenda tuka okufuna bakasema ngo nonya ba balezibians na yenga tebanzira mbibuzo ebyo njagala okubuza sweetness yo musajja no mukyala ku mukyala. Anyway, if you're having sex with a man no kubango obebaka na mukazi munno kubombi anya singa like kubanze twenda okay nze ngomro za kujja kwa kazi kati nze nganze rwa kuba kati nze nyambala namanyira kwambala nga abakazi yes sagabi akunkwana nyambala nga abakazi nze ndi ize mbela award ne sagala bya kunkwana nze mbade Dubai abakazi nga bankwana bichi bichi abamu nga bakuwa sendira ngo ogenda yongo omusanyo sana okoma okitegeera nga bangula kale nenze sambala chinga abasajja. Katate nange ku muntu gwe njagala nza akwana. Nzaje nengamba bichi bichi. Ngo kwana mukazi muno. Ya. Nenga sagala bya kunkwana. Okwambala we batite kitegeeza mboba toli musiya zi bichi bichi. Just buba kutela bisoba oba kati nzengoye za basajja sazi kola chi sazi manyira si yes sazi manyira nenga nza akwana. So Brenda te bankwana si byagala. Katade watu wemba ene webyo bintu bya mubulili. Kale kati ka wabela ne mukazi one danga wabela ne mukazi wose mtamuzi. Kati yenze mukoze saji ebe bya mubulidi to buza nenga just yenze za kwana za era mbuze ekibuzo kyange kisemba kwecho abasiyaz nawo bafuna sexual feeling oli namala of course sirika no sirika omuntu ngo omwagala omala bulungi nyo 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 ate byo bintu nze bya mpomera bisinga ne bya basajja. Era nze ndaba kakozza abasajja n'abakazi mugambo babiki? Okulaba omusajja nga kwanye mukazi omukazi olaba ng'ekitali kya bulijjo. Like? Anti ogambye nti bw'otunulira kapo y'omusajja. Nze ndaba babaliko ekikyamu. Nze biri fane, like bibeera fane. Ate nze n'emikwano gyange singa. Nze mikwano gyange bagge. Abasinga bendina ku WhatsApp ngokuja mu mwabana mawulire. Abasinga ku WhatsApp bagge ba lesbian. Okay, nze waso Emmanuel muri mutya, muri nyogena maso nokutugoberera. Subscribing otwegateko nyonyi ni dala. Bade kasoke bajukiza abana be Saudi Arabia. Chosen Blood ajja mu mega concert. Chosen Blood genda kuzomezi 2-5 lo zaigendo soka. Kasoke ndabwa notyo. Chosen Blood genda kuzomezi 2-5 Saudi Arabia abe Riyadh. Then ngenda kuzomezi 2-6 2-7 abe Dammam. Then ngenda kuzomezi 2-6 banaffe abe Jidda.
So, chuzi mbeta gina kwa watu kako, ensonga zitambule. Abano nye mili mwebe guanga, nonya kukuwaswa Emma Global Consultants Company ya gedi, tulikawe mpeje, tusenzi ida. Emili mwenjaji funa, na kukula passports vio na. Bivo gani access building, ya dagala okuja nyaba nubrade unobu kuruma. Mukubile simu enamba bivu yali kunsonda, eni makati ya waswa yali kunsonda. Nino mchala, omu kubasinga numbers ku TikTok mwenye mchala Brenda Miles. Uti utia? Ndibulu njo gambo utia. Ubula mu. Ubulu nji. Ngoli nga ininsu ya tuwa utuwa nazo. Otita kubeda kupula ifuli na kunyiza no mugambo ulinga. Nanti nene nsonyi kumutu, ogusoso mulaba. Ne, wena kumanyira mba sina nsonyi. To ina nsonyi? Sina na hele umutu, obanga wakasoko kumulaba bela nsonyi. Ochimanyi ndi yegwe. Yegwe umutu no, toli mnene nyo, bujo manyesi mwekukoza muko. Ah, nzese chuka. Kozi nze ni wagulonde mutono, ndi bulonji. Obwa ala, kama mkubi. Bulonji na ima, makano kafudeku, anante vya basreya. Vya basreya. Oinaba TikTok following wa mekahi, sawa zimu? Mituaro 15 followers, TikTok. Luwacha matoku kubili nyoku TikTok? Nange, iba njagala. Kozi nze, sivu manyo bantu. Niyovu mamu. Mvuma mvumye. Nze sivu mangako bantu, na mvuma mvumye. Kwa wina kwa mwoko tino vuma abantu. Sina mtu kwe mvuma mvuma uli akomenti nze bubi atemba siba manyi nzo mtu kwe nali mune vuma na hii yalidoni asia. Yoyo kwe manyi kwe tuwe vuma anga. Mpala na ya mwifawa? Nze sima doni asia yala mvuma danga nchari Dubai. Da. Bia nali mpostinga nyo sente ndoza ya gendo ukulaba. Msuse kwa tenze obuzibu wange sirwa na nabakazi bakulu bansinga Myakka. Mkade nyo. Ya mukazi mukuru kati atenze ndi mwana muto sina budebwe na ati nali manyi byagwanga nchai Dubai nagenze kulaba tere na komawo era natandika okunvuma Brenda Malaaya bamudipoti nze bichi bichi na era samudamu nze kubale na ve Dubai bintu bya maulire mbiye wala ne TikTok mbade si chavuma bantu mbade si chakola TikTok onyo okay. Nera ngambira bamvuma mvuma kati nange nabadde awo nga nda bamudipoti nze ate bamudipoti nze bamusiba nenze tebandipoti nga nze nereeta nga Brenda nze nakuwa wane nereeta mpadde nga mpulira ebigambo mbu bakugobe Dubai nabiwuliranga ne Karupini kayanja nga ngamba bandipoti nga buli omu kale yanga nawulira nga Brenda bamudipoti nga Obwa Malaaya yaguganye biki biki bana nga nze tebandipoti nga ate n'okwetwala Dubai tewali antwalayo nze nagenda nga nze sava wanu mbu ngenda mu bwakaddamu abo bikinze nedda nagenda ku mulimu gwange okay. Ate nze Brenda sibeera watali sente nagenze kulaba Dubai ekaye tetukyakola ate badipoti nga budi omu kati nagenze eraba okulinda okunkwata kunsi bamukomera balyoke banzize Uganda nengamba kaneeta asinga bukyali nkomeewo waka sobola okuddayo Dubai ngeteredde. Kati awo nyino njagala otandikira. Kiki ekigobya abane Dubai currently? Embeera mbi anti kuva gundi aba Nigeria bakola ifujeri bata walo si ID gwe bata. Era ne kati bakyatira ddala abantu ya aba Nigeria bwe buzibu. Aba Nigeria is the biggest problem. Era ne kati basiba basindika obu video nga aba Nigeria bata banne. Bwe buzibu. Soka dame ne maliza nga mulugende dem. Buli mfirika yenna buli mfirika era kyemanyi Dubai kati bantu batonanya abaliyo ate nabaliyo kati basiba mu nyumba tebafuluma yeah. Otola bagenda nga bagenda makubo matufu bo abagenda batya mu makubo matufu nga taina mu nyobu zibuli yao mukavuyo nga bakulya zi companies awa aba company nze manya bebweru abali ebweru yes. Ya atene cha naba kampani mirimo tejichalabika tejichalabika nze mbera anumba mbiraba kye kivirido ko Dubai kubanga cha ina mirimo simanyi tombuza bibirala nze mulimo gwangi gwe nali manyi nagenda laba sichafu na sente atene kiralanga tetuchakola tetufulu mo kitegera kati atenze mbuza ku mulimo gwange tombuza ku mulimo je aba kana wali okola mulimo ki ama business woman budi omwa chimanyi nali mpo maila ne kati nchawo ma okuoma kokufude choli. Era singa sikuoma singa temumanyi Brenda Myers. Era mwamanyira mukuoma kwange kitegeera. Kati nagenda kulaba okuoma tekukyatambula bulungi tubeera mu nyumba twegaliddeyo biki ebyo nenga mbakanzije wakamkuumulemu. Era bambi najja Uganda kuumula. Oddayo. Ngenda ku Dubai ngeteredde. Ogasobole ngende mu nsi endala. Ne mu nsi endala ogenda kuwomerayo oba. Of course, nze sina mulimo gwensobola. Tavola naze kuumula ngende nga ndi fresh. Lwaki okyo nyumiririza mtu ena mulimu lwa gw'osobola?
Kozi chenja gala, chechintu usiza wanuwendi. Era singa sogo mulimote mwandi ntegede. Era mwandi ntegede nga usi manage. No, there is something now katumanyi wanotuonge na reality check about life. Bulijombi ulida mumbozi. Nga kugama zeo kwenye kuoma. Era ze mpomera abasajja n'ebisigadde. Kantandikiru tunyudo tandikiru mnimogu. Buwarove Kampala, wagenda, ochinda mtu togenda kuomera abasajja oba. Na nze na veno nga manyi mulimo gwengendo okolera ne yankonnectinga ya ne yanteka mu passport yanteka mu sente era yanteka mu sente nga manyi mulimo gwengendo okola e kampona lugu kola mulimo gwe gumo of course ya navano nga ngukola wakukolera nga wa tata kende zako gundi kabalagala akawempe na yedda ebyokale byadda kati fuck chende kati to leo ine myaka mika abiri mu ebedi nazali wa mungu mibiri kati watandika di 15 ngo woma Chitufu, na tenga ndi mulamu nga nekuma. Chopala neka tinchari mulamu. Nchari uo sinafa. Let me ask a question. Dubai yeyo, mini mjambi nejeo kuuma. Tunyo nyole muko bwe mjisengeka. Like how? Chisoka, chwa yona, jakuli ya kubizebe manyava amuno. Uliya gana emilia kukubo. Niwa muo mtuwa robe tano. Abale na kuzumati kwa kuzimbe vizimbe, roba kunganyiza. Dubai chedi chitia. Ola echenja ulecho gambo genze kukorele bwelu. Chovola abana siba wagira okwetu ndida mkampala kanchito kwetu nda. Era na chiba gamba. Nzize wane Uganda nesobola kwetu ndide Kampala. Wadebanji wa gamba Brenda budi omwe na ya mweba seko. Nze kubaro na jete wali musajja gweneba seko na ye. Si gamba stebali wabanji. Nenze sobola kwetu ndide Kampala. Echenja ule chilo wetu ndida ebweru, esente ziba nyingi. Ya ziba nyingi kusinge zomu nsi ya mwatene chila robera free, eh. Robera free. Kwa wabago wate wali akumanyi. Te wala akumanyi, ya. Nama mba sika, masaja wabu tingeba tusika. Erite ba sika. Eri nao bintu vite gerekeka. Andi katimbunda yu. Esiba jimanyi, wabela bachi, ba business woman. Uchite gera. Budi omu agenda kujanga amanyi, ona wachi, akola guno. Te wali bia kusika ngebiene Uganda, bichi, bichi, no, no, no. Chovola nze sobola kwetu ndide Kampala. Ebyaliwo byaliwo nali muto nnyo. Naye kati nga nze nga omumanyi sobola kwetu ndide Kampala. Sisobola. Ngezaako okwongera okutwaliramu ku basajja abo. Nabo balina empisa embi ng'ezo eno. Oli ngezo for example ezoku. Abasajja gye bali naddala Abannayuganda. Bananga Abannayuganda muli bakopi. Batambula n'emize gyabwe. Ola Omunnayuganda eri agenda n'akuwaadira mu bina. Gye mitwala emeka. Gye mitwala ana. Naye aziza muze Uganda agamba nkuwadde mitwalo gangana usigeera ati abana Uganda bakopi chovola beri twatusetsanga tebachaba wabusolo kozi bakopi sente baziza muze Uganda naye ogenda kufuna omu Nigeria sometimes aba Nigeria bayine mpisambi naye bakuwa sente tebaziza mwebyo usigeera ofuna omuwalabu oyinza okufuna aba Cameroon abana Kenya bakuwa sente naye omu Uganda Na ima nyoba abakopi badi yenu na ene rijevali. Rwakubatebo bakusasura sente nyingi. Rwakubaziva luma nebaziza wa muze Uganda. Hey, yeah. Kati abana Uganda kusinga wachikubi samundi mituwala ana. Na kompiali nga mune Kampala kumutuwalo gumune shitundu. Kati nze wale wa muna Uganda bali mamun connecti nze ko. Yari ya kava. No. Walo SB4. By the way SB4 mkweba za nyo. Nze SB4 ya mfunisa sente. Ngatani sokunko lako interview ya mfunisa senti kwa zinze wali yanga basajia baga mbanga tuwa gala kupeda ni Brenda tuwa gala kumumitinga kati walo msajia yala avawa obaya yala avamu nsiyebweru nga ya gala kuitila wa Dubai kushopinga kati reyaja nabuza Brenda aliwa niba muleta nabuza kusura senti mekane mugamba urukumi jukila kusura na msajia erobo mpimila buround zi ne mugamba kusura urukumi nze sisura angakona basajia na ye Engeri gy'ogamba njagala nnyo ate obadde toli muno ne mugamba okusula 10 emiliyoni emu ya wano n'ogenda kunzi na short 3 n'agamba kati nonze nga amanyi engeri gy'abadde musama tajja kwogera nnyo biki biki ebyo n'agamba miliyoni emu nze nga nzina buluti 3 ne mugamba mukwano kana akasolo bakazinye naye siri mwana wa nyoko batosobola miliyoni emu genda Nagamba kale kakuwa emitwalo 8. Nimugambe emitwalo 8 mpozi ngozinye short 2. Atenga anzira yosi kusula. Manya short emu ya meka ya binabina. Mpulira. Nagamba kale. Era nazina nagenda. Nenga just emitwalo 2 gamulemesa okuweza wano emu okusula yo.
Galu magu zesende ziru mwana wa mama. Teziru mwana kozi obogobo genda kweba kanaya ba woma buwomi. Nafe tuteka mebi rungo mkwano. Ogenda tuka kufuna baka stoma ngo woma. Oste gela. Nso mela koko kubirungo ngevyo. Bukodyo chibu okozesa. Ola kati. Kati nzenganze nchirudemu. Nzenganze nchirudemu. Wabela nebi ntubi okozesa. Okubela helesti. Okubela ngo muyonjo. Nosi gango olimu yonjo. Atene chila mkazi webako mo okozesa. Nyo wabate wefa ako. Chobola baga amba mbono mugazi nyo. Chite gela. Ne kati nze Brenda osobola kweba kanange. Ngovude kwebio kast. Kubara na janza sina gweneba seko na yiko zinajia kuumula. Mbolinga mbolinga mbele. Nenga yomuta bade Dubai. Ngomutu yeba kana wena gamba. Evi nito bimaze mubangaji. Ngalago uli mutono wansi. Nengo yote. Sibu lemba. Leo mwano. Hey. Obe uoma. Tuweza mbomutajia kuja wali uchi uchi. No, no. Okay. Zenda tulia sanyo liyogeza na maanyi. Zendi musanyo mwanyo. Burijoma nyobe la mukusaga busazi. But you're very serious. Nsagani abanga soku byogera banange nze sichusa gundi yange sichusa story yange okay. Sichusa story abantu abakulabira mu kifananje okuba nti owoma kasagala kuweza kigambo chinti mti malaya ni sagala nyo chikozetejo ne yabakulabira mu scenario ni bakugerera omwano yokwe ndakosuse ni bakuvuma bananga abantu ngabamvuma nga choka teno abasinga okumvuma atenga bebanja gala mu inbox nze abakazi be Uganda omaina aba followers banja basinga nina mitwa lo 14 neba followers abasinga bali Uganda olo bakuvuma ne bakwini boxing ate kugamba je bagamba Brenda twagala kuja nenga tebaina sente za passport ngatasobola nokweteka mu visa chitegera twagala kuja tukolenga gwe twagala kubera ngagwe nonga baloza byangu ebyo bintu nonga byetaga mukisa oja kuveno net sidanicho otukodibe eranze nabagamba nga munvuma mu kamera naye nze mukazi te singa bakazi tebanvuma. Kwa nze nyambia n'abantu bangi na draba kadama nze mbadde olusi mbaddusa mu biyumba nga bajja ku street ne betunda. Na era basima basima. Era lwe navo bangamba bread agati ya tugenda kubera otutya. Average le kambuze. O nga kwa kere do mukisa. Abasajja bayinza kujanga bameka. Anti katirwa kwa saga akogera nnyo nja kugidya beri. Obwa Malaaya bwafo bwe Dubai lwakuba bamanyi bagambo lunako inzo okosa nga abasajja 10 obwa Malaaya bweru bwa kifere aha toyagala babusa ono mkole ko interview yali so ono ya president nyonyoranze okay noni na yeye ono ya president yaka atakuja tuka o njenjaro nyonyo ene bancho gele ready stufu yes Rakwa abasinga nze ha katika abasinga banda banga sente nga postinga ni bangamba ne brand abasajja bameka bakakweba kako ye bananga okubera Dubai teshegeza mbukuzi na nyofo obufere bwa fobwa street osobola kutwala omusajja otyo omusajja nga kuwade mitwala omusanvu short cause bwa bya street musanvu jawa musanvu soti ya yes sote za wano ne tasobola kweba kako cause eri munda wabera chi abali yo aha kasema mukebera nga taina sente ngaba mugo batakuzina osegera kasaba mukebela nga ina cent awoje mu wakasoro kwamba bali bwachifere baba ebyoli byakuba ebyoli byakuba ya nga no musavu gwa kulina nga ina cent oba nakunyonyola nti obwa Malaaya bweli bwachifere tobuito bwanu mbogenda teka kakasoro bakukala akatempaka mpaka he kuwabe no bomu msaja osegera twale lini omusaja ne bamubanga milioni 5 mulundo agu Obuza bad black ayibaba bimanyi basoka yo. Obweli bwa kifere sibwa gamba ngengera kuimira ku street. Ngo zinono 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 nedda. Mama bona zina bantu bameka abo. Sente zina wela di. Kati omusajja kuwadde mitwalo 10 short. Omulala kuwadde mitwalo musanvu. Kati adenze olunaku ku TikTok na posting nganga milioni meka. Oba wazikoze di. Ebyeli bya kifere. Ate nabyo bya mukisa. Osaba kutwala omusajja nga ina sente no chikubo mulundo. Gumu noda Uganda. Osobola kutwala abasajja nga bameka nga bibwa. Tubiyita bibwa abata ina sente. Naye nga yakusasudde ezizo. Ye naye nga talina sente. Kati bwe mukuba ko sente zete bazirondola kwa fino fitu londola. But kwata ne batusiba ne tuvayo. Polisi ekukwata. Ate ne cha polisi ya Dubai emanyi ba Malaaya we babera. Etumanyi. Ero ruse jene nebabuza musajja ono muzini demeka mitwale na akubye sente meka milioni 3 gwe basiba ne gamba omuwade mitwale na ate sente milioni 3 ozijewa
Mhm. Ebya ne byachifere era police ekimanyi. Chovale abakusiba enkeera ne gulo no vayo. Nze namala ko myezi ebiri nga banonya basi ayi dinga syagena na ku street. Abe Dubai. Yanga banonya na ebya mara ne bigwa ne enkol ne enkomo ku street. Like you telling me we had story je mpulira nga ali ku lugero. Kati go mbule chitufu ekigenda maso ku ground. Ekitufu ekiriwo. Ate kati ne kirala. Mhm. Kati wale bisa biya wade baze oku street, nebaba sente na ye kati ku street teba chari uo. Abachi. Abakazi. Walo msajia kwa babi ya sente nyingi, polisi neje chizini ebizimbe nebabi gara tupita. Mm. Egara uo. Tuli wane information etuka kukozi nizandimu grupu zaba Malaaya, bulichimuba chinga mba bulichimuba. Ujonga temu kona nge ndani kukusuma kumbole. Bulize kumbozi zaabu. Nenga Dubai nyuma, Dubai ya bufelesi ya kusuma. Ya bufere, kasto obera na obwongo. Mm. Ya bufere. Soka daba picture ya wakula bida. Mm. Si yeri yawe nyo. Nza mai bantuko gaba Brenda. Nze, nze ndi freshi. Nze nwa mba denche tu ndedi. Nde tuzifuna. Wadu mdo ganze ndi freshi nga togenda mkebila. Obo ya gana mkebila. Rakuwa ndi Uganda. Wewe rachini abantu neva kama era genda kudayonge mbele tere de ne just no nze ndi fresh nze rakuba kati nze sola kwetu ndi de Uganda kati wanga bede songa zo ne sola kwetu ndi de Uganda ne singa bade ndino musajja gwe ne bade neva seko wa ne Uganda yandi yogede ateba nagenda bogera yogera ndi manyi mukunja yachi kutemu ka katona baze oyo mwana gwe baita mukunja tasera mukwano gwange nyo aina no mukazi ne kirabaga baba mujja ke nsigo. No ya ndiba dai nensigo bidi. Nze sobola kuzabeka Kampala, si sobola, wallahi si sobola. Sente meka zogendo kumpa ze sita kwatangako. Ah, bizo kwanga. Nechi dalabe. Is a brand. Berere, chobola nokufumbira bya. Sorry, okuchogera mujya chigira. Chobola nokufumbira si sobola basajja nze namanyira bya sente. Era oba wakunkwa nango yagalabela mulavu ne Brenda. Mm. Ebera ne sente, awunja kufuna mu akatima okitegeera akakwagala. Nenga toyina sente, ogenda ate tinalabi abasajja be Uganda bagala lavu bamanyira buno obwana abana beno bansobera mm abana beno bagala nyo ate ne kira kinalabi abana beno eno obatole state dollar silimu tebambala kondo mu mulwalirawo tebambala kondo mabana beno bati abekwanisa mulavu nze kuvola naji abantu nga bansi ndikide message bakwana bankwana abamu bayina sente bagala kunsobola. Ate ne chenze sina na avu, sina, lavu ya Engeri wano. Lupapula. Nze no obo olimu bingo osinga kapere, nengo ina senti. Mukwano nkuwako. O mukwano kwa senti kukujia wenyo. Lachi fokus erinyo kusenti. Nendi, wala atayagala senti. Neda, kati zinenjala bazi koyede senti meka. Rakubaru nonaru konye. Nukuruma bandangi. Kati wanaba. Budi wajina mungo onundaga. Wanang. Kwerere, ezenjala ngenda zijawa. Ye business yange, ye business yange. Nganze wenyimila ne kamera ano maso. Aha, gwenga wenyimila ne kamera. Nze ye business yange, tewali byabwerere. Tewali. So, we'll just discuss inga. Chovula nagamba abantu, sente wezi guwako. Ngenda kulinya chi, enyonyi, ngende nsu ugule bupia. Ode mboso kwa hili be? Era mkomeo. Nze business yange, sijali imba. Sina mulimo gwenso. Vula na wemba mbusoba denja teka maba kozi. Bakole nenze mbele wa nunganta ambuzo gula mbwange. Ya. Yeah. Oli kumatili yoji uba. Echita guwa oka store chikole renewing ino teka mwe virungo. Mm. Aba nabadye nabwelele nola baba wala abalunji. Ah! Nenga janga taina na transport. Mm. Nga taina zise. Just baba ta transport. Naka tatenze Brenda. Toina chogendu kunga amba. Toina. Tuwabia bana. Mm-hmm. Era nze fete batu yete banza. Nze omuwala yena mugamba wetunde. Nze wala abana benda ba tebayina za transport. Badi yao nengo bwaba dividida ne mu kuvuma banabo be basoko okuvuma. Ne kati nze breda twale kyogenda okumvuma nze nchogera anti luwendifa akasole business yani. Olibo fude nako. Ekitagwao era mpozi business erifa nga okafude. Sikaudi langa kafunde. Nanti nange ndiba mfunde. Nenga ye business yage. Nemu kuba business yage. Wane Kampala tebirimu. Tebirimu. Kati mwabasale bigambo. Brenda yaze kwetu ndile Kampala. Mukwano sidile levo ze Kampala. Atine chaka. Vula tukatundile bweru. Segela sometimes sende ze bweru ziba antono. Na iwo ziza muzawa.
muze Uganda ziba nyingi. Mm. Wanute wali musajja sobola kuwa bitano short je mitwala 5. Ngangu wagaji. Adi bye kuganda. Bosiga. Bosiga subulira dala. Nenga bambi nze ndiye no ndikiria abaloza Brenda yetu ndire no nze sobola kwetu ndasinga nali wa kwetu ndanze singa ndoza ba Rakuba sente zenjagala tebazirina okitegeera. Buli ajja n'omulamulira nga awumula. Ate nze mbadde njagala laba. Nze Brenda bakyankwana. Kyovula sina musajja ate seetaaga. Musajja wange. Tudde ku kiddako. Tudde ku kirala sikumanyi tomumanyi. Okay, awo ntegedde obulungi. Olwo embeera ebadde ng'etambula mu Dubai omwo. Tuwulira abaana tebalina mirimu. Abaana basula ku streets. Nsobola.